Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Hallelujah, Mukama Yesu. Hallelujah, Mina. Hallelujah, Mukama Yesu. Hallelujah, Mina. Olamu tuwadde Yesu. Abalungi nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nga bulijjo tusooka kwebaza Katonda okutukuuma nga weetuli tuli balamu. Leero nkutte obudde wabulayo eddakiika 2 okwera essaawa, kitegeeza ababadde mu nkwata leeti. Leero omusomesa mumusanze, anti omusomesa tatuuka leeti. Twagendanga nabo ng'otambula naye ku kkubo nemutuuka ku ssomero n'akwefuulira, ate ng'ozze omukwatiddeko ensawo. Nababuuza, lwaki abaana ba Katongole mutuuka nnyo leeti? Kyokka nga muzze naye omusomesa tatuuka leeti. Kati bensoose okutuuka muwedde leero. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa, atukuumye, atugiridde embabazi, atuwadde ekisa okubeerawo nga tuli balamu. Challenges nnyingi. Leero ennaku z'omwezi ziri 18, kyova olaba nnyambalidde ddala bbulaaka nzenna olw'okukungubaga bwe bwali bwe ruti. Museveni yatta bannayuganda abatalina musango. Museveni watta bannayuganda. Museveni watta bannayuganda. Museveni otta bannayuganda. Museveni wasse bannayuganda. Museveni osse munnayuganda olwaleero. Sheikh. Museveni otta abantu. But leero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogw'e11 omwaka gwa 2021. Wandika ekitabo kya Exodus chapter 17 from verse 1 up to verse 16. Ekitabo kyonna kiriko ennyiriri 16. Katusiriikiriremu okujjukira emyoyo gy'abaganda baffe abaafa Museveni be yatta ku lunaku luno. Emyoyo gy'abagenzi Mukama agiwummuza emirembe, ate asale omusango ogw'ensonga. Njagala otambuze vidiyo eno nga bwe watambuza vidiyo endala zonna eziyise. Mwebale nnyo mwatambuza vidiyo. Omanyi Omuganda yagamba bw'ati. Omuganda agamba nti leka mutabani wa Katongola atuule alagule nga bye yalagula bituukiridde. Omuganda si bw'agamba olwo lugero lulamba kulwakuba bo balugera bulala. Mbuleke emmandu etuule nga bye yalagula bituukiridde. Kaakati lwakyuka leka mutabani wa Katongole atuule nga bye yalagula bituukiridde. Eggulo nabagambye waliwo sheeki gwe banoonya Makindye bamusse. Makindye Saabagambye waliwo n'ow'Esseeta, waliwo ow'e Kawempe, waliwo ow'Ekitintale. Saabagambye sheeki bamuyita Sheeki Abbas Muhammad Kirevu. Poliisi emusse n'amagye. Saabagambye eggulo mu vidiyo y'eggulu gendayo owulire secretariats ze nabawadde. Bagenze okukuba bbomu nga n'ab'okukwata babamanyi, n'ab'okutta babamanyi. Omu ava Sseeta, ow'e Makindye bamumaliriza, ow'e Kawempe bajja, n'ow'Ekitintale balinde. Leka mutabani wa Katongola atuule ayogere nga bye yalagula bituukiridde.
nasooka ne mbagamba bomu ne mugamba ndi mulalu ne bazibakuba, ne mbagamba baasi ne bazuukya, ne mbagamba basheeki omukalasi. Gwe tambuza vidiyo abantu sebe eri abantu mugamba mbuno Uganda yalumbiddwa abatujju, mulimu n'ababaka ba palamenti. Njagala mbuulira ababaka ba palamenti aba opposition naddala NUP n'abaagala enkyukakyuka, mujje ekigambo ky'okugamba mbu abatujju baatulumbye. Mbabuulidde mubuulire abantu amazima nti Museveni atta abantu, mukyogere mwe babaka mmwe. Ebyo bye mutembeeta Museveni waliwo olukwe. Mulaba okwaza kwe bayaza ku palamenti, bagenda kulobesa omubaka wa NUP oba vidiyo etandise. Bagenda kulobesa omubaka wa NUP bakuze eri mbuno bakwaza, bateeke ebintu ebikola bomu mu mmotoka yo, osimbule ove ogende okole byonkola, omalirize osimbule ku palamenti, ogende gy'ogenda nga waliwo abakulondoola, otuke ku road block bakwaze emmotoka yo bagisangemu ebikola bomu, nga ku palamenti bakwazizza nga tebiriimu, bagambe oyitidde gye bakola bomu g'osappulayinga gundi ebikola bomu. Lwelwo olukwe lwe mulaba mbu nno security ku palamenti eri tayiti. Babaaza n'aloba akola bw'ati ne bamwaza n'akyuka n'akola bw'ati nga bamulobeseza wano nga tamanyi kiri mu bbuutu. Mbabuuliridde wano anti mugambye twalumbiddwa abatujju, bwe bakukwata n'ebbomu totuwanjagira, bwe bakukwata n'ebbomu anti mmwe mugambye abantu mbuno simanyi tubeere vigilanti Uganda yalumbiddwa abatujju. Babakamwe omutujju temumumanyi, omutujju temumumanyi. Nze ali eno nga nsobola okutegeera gwagenda okukwata n'amukwata, nga nsobola okutegeera wagenda okukuba bomu n'azikubawo. Mbabuulira wala wagenda okukuba bomu ng'oggyeko ze nabagambye eggulo ng'oggyeko eza CBS. Mbabuulira endala ezabadde mu meeting ekiro. Share za video wamma. Morin Skin Care ky'ekyokuddamu eky'olususu. Bw'oba olina ekizibu kyonna, Morin Skin Care. Pastor Muwanguzi muwulizaako abatumidde. Embeera ye si nnungi bulungi. Olukindo lwe lwatanye, bamugambye bamusindise Mengo, agende e Mengo alabe abasawo waliwo ebitagenda bulungi, embeera ye si nnungi. Naye akkiriza Katonda, so osobola omukubira kasimu, osobola okuyimirira naye naddala mu costs zimweraliikiriza nnyo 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 nnyo, kubanga eri ewaabwe balabika bamulemereddwa. Bamugambye alina specialist gw'alina okulaba e Mengo. Bw'oba osobola okuyimirira ne Pastor Muwanguzi bambi yimirira naye. Omwana waffe gwe tujjanjaba abatumidde nnyo nnyo nnyo, agambye mu nnaku z'atalyerabira 18 Novemba, wabula n'abeebaza nnyo okuyimirira naye. Singa mbadde nsobola okupuleyinga ka audio mwandikawulidde, naye sijja kukapuleyinga olw'ebyokwerinda bye. Naye abeebazizza nnyo mwebala okuyimirira naye, mwebala okumuyamba nga temumumanyi nga temumulabangako. Agambye abasajja bankola ebintu n'ensiimuuka nga nvaako. Ewaffe tetulina ssente, sina ayinza kunzijanjaba, naye abantu ba Revolution Mukama abawa omukisa okunzijanjaba. Nkootinga bigambo bye. N'agamba kati waya zange zaagatta sikyavaako. Ate on top of that, Musisi ayita okuva Luliru yayita Indonesia, najja ayita Tornado, najja ayita awe US, yabaleka mutadde ku bikukujju. California nakkirira wano wansi ku Kaleerwe, n'ayambuka e Manyangwa n'amalira e Boston. Musisi kye yakola ebitundu ebyo. Abagambye mwebale nnyo, mwebalire ddala okuyimirira naye, kubanga teyakisuubira nti ayinza okuddamu okubeera omuntu. Obulamu nga buli expensive nnyo. Agambye obulamu bwe buli expensive nnyo, naye yeewuunya bw'abeerawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama abawe omukisa. Agambye gwe wenna ayimiridde naye mu nsonga yonna, talina kyayinza kuwa, tajja bamanya mwenna abamaleyo, naye Mukama abawe omukisa. Abaddizeewo buli omu kyakoze, abamusabidde, abayimiridde naye, abamujjanjaba. Agambye kati awulira, essuubi lyakomawo.
kasita ya surviving oyo musisi n'amulabako bwati n'akomawo n'ayita mukama abawe omukisa. Kati kambabulire ekyabaddewo ekiro security alerts. Wulira eggulo Museveni ekintu kye yasinze okukola ennyo kwabadde kusamira. Abo bemulaba bemwalabye awabadde gundi awakubiddwa bomu nga bambadde ebya white, ababadde banoonya obujulizi babadde tebanoonya bujulizi, bazze ne banoona omusaayi gw'Abannayuganda, ne banoona obunyama obwasammuse ne babitwalira Museveni n'agenda abiwa abachwezi eggulo. Mujjukira abantu abo nga bayola n'omusaayi gwa Kaweesi. Mujjukira omusajja gwe bayita musajja yayola omusaayi bamuyita ani amujjukira? Waliwo omusajja omunyoro bamuyita Nze Munyoro Gaye. Ani amujjukira? Waliwo omusajja omunyoro ali mu mwezi Osaga bamuyita mumwerabidde mwenna mujjukira kanjira njogera. Oyo omusajja yagenda ne yeeyita forensic expert ku kufa kwa Kaweesi n'ayoolawo omusaayi nga bagumutumye mu State House. Ababadde eggulo nga beefudde ba forensic Baloza. Thank you very much. Onani uno omuntu ali up to date banna yali up Tintin yo Baloza yayoolawo omusaayi ku Kaweesi ne bagutwala ne bagukolerako emikolo ne bagugattulula n'omusaayi gwa Kainerugaba gwe baali bagasse mu bachwezi ne bagugattulula kubanga baali bassa omukago nga buli omu anywedde ku musaayi gwa munne, ne bagitwalayo abachwezi ne bagattulula endagaano ya Kainerugaba ne Kaweesi. Bemwalabye abo balonze amagumba g'Abannayuganda ne balonda ennyama y'Abannayuganda ne bakenenula omusaayi gw'Abannayuganda mbu banoonya obujulizi. Museveni eggulo n'abikwata, n'akwata emmindi ye, n'akwata effumu ne yeeteekako ekitambi ekikooyi, n'ateekako eddiba ly'emmondo liri lye nabagamba, n'ayambala lugabire, n'ateeka emmindi ye ku mumwa, ne yeetooloola ekyoto, n'akwata olugali n'atandika okuwewa empewo nga awewa bw'ati ali ku Bannayuganda awewa tubeere ebisusunku. Museveni yatuluze olunaku lw'eggulo ne yeetooloola ekyoto tebereza pulezidenti wano yeesuddeko bwesuuzi bw'ati ali mu ddiba lya mmondo ne yeetooloola ekyoto obudde okukya. Miitingi yabadde yeegi era ye yasooseewo neggwa ku ssaawa 4 Museveni n'alyoka abatandikako yaloze balinga kwalaba. Kyova olaba bwe mbagamba okusaba nkitegeeza. N'akwata ennanga ye, n'akwata ebyanzi, n'abisiiga omuzigo, n'abiwawula, n'akola atya. Museveni ekyo kye yasiibye akola ng'alina omusaayi gw'Abannayuganda be yasse n'obunyamanyama bwabwe. Mu miitingi oluvannyuma, miitingi ye yasooseewo. Miitingi eno yabaddemu bano abantu wammanga: Museveni, Muhwezi, Okero Oryemu, Kainemizimu, Otafiire batudde mu eno miitingi ne bateesa ebintu bingi era ne boogera ku bintu bingi. Ne bwe babadde bateesa Kandiho yabadde alina okubeerawo n'atajja. Museveni n'amukubira essimu n'amubuuza lwaki tozuuliwa, era yamaliriza ng'alina gundi byamunnyonnyodde Kandiho n'atasobola kubeerawo. Naye olw'okuba Museveni yabadde amaze okulaba vidiyo yange ey'eggulo yayombye nnyo n'abagamba lwaki mukwata ensonga z'eggwanga ne muzibuulira bakazi bammwe abamu ku mmwe bakazi bammwe si baffe. Lwaki mubabuulira ebintu ebifuga eggwanga? Zino ensonga zifuga ggwanga, kwegamba eggwanga lifugirwa kukutta abantu. Ezo nsonga n'ababuuza ono omwana ebintu abijja wamwe mubyogera. Museveni ne bw'oyambala eddiba ly'emmondo nkulaba era mbeerawo.
nagambe byebipale eddiba ly'emmondo eddiba ly'emmondo yagiwaatamu yonna bw'ati naye buno obunuulo buno obuliko enjala yabulekako obunuulo yansalira wano bw'ati n'ajjamu kino zino enjala n'obugalo obwo kwe buli kweri eddiba n'entebe gye yabajja mu jirikiti neekola bweti osobola ogituulako bwoti oba bwoti erina amagulu 3 yagibajja mu jirikiti eyo nna gye bagamba ogwo gwe gwabadde omukolo eggulo naye mu miitingi eno bayogedde bingi Kahindo Tafire ye yasoose n'ayogera n'amugamba bw'ati international community egaanye okugula ekintu kye twakoze ne internet ekigaanye abantu batutegedde nnyo ekirala ekintu kye twakoze kyayiseewo nnyo mu Africa tebamanyi bintu bino ebintu biri mu zi Middle East mu Africa kiri mu Somalia wokka ekintu kino kyayiseewo nnyo kyova olaba ng'ensi egaanye okukigula n'amugamba tetuyinza kugwa mu kizibu bwe kiti ensi n'esirika ne watabaawo kibiina kya international gundi oba UN oba kitusaasira baatutegedde Kahindo Tafire ye yakimugambye n'amugamba muzi kino ekintu kyasusse twabadde twakozesezza amaanyi mangi kyova olaba buli muntu amuvinga consciously kino ekintu kyandibanga kyatulidde Museveni n'abagumya n'abagamba ne bagamba ne internet egaanye kye batukola ku internet Museveni n'abagumya n'abagamba bw'ati mmwe temufaayo nti abazungu tebapapa si be bategeera ennyo newankubadde nga bategeera nina abantu bange abali mu kukinkolerako nange namaze dde okubagamba mbakakasa tuteekwa okufuna ssente ku eno ssaga ne bakyogerako ne bakikubaganyako ebirowoozo ne bagamba kino ekintu abo abazungu bwe baba bakusaasira bakusaasirirawo bwe baba batuuse kati nga tebannaba kutuyuzaayuza kutusaasira kutukubagiza there must be something wrong mweno meeting ne bakola resolution ne bagamba bwe bati bayisiza kino bwe batyo bwe bali nti tweyongere tukube ebitundu bino wammanga Nsambya Kirombe National Medical Stores near American Embassy bagenda kuba wali kugundi ku medical stores endabirwamu za American Embassy ziyiike nga bwe mwakirabye ku parliament yalozezaako aba parliament nti nsobola okuyiwa endabirwamu zammwe yaziyiye. Hold on. Yes, sir. Mukitegedde baganda bange nakola bwati yalozezzaako ab'oku parliament n'abagamba endabirwamu nsobola ziyo kaliisoliiso mbu kaliisoliiso yenna oba nange gundi Betikamya afaanana ati mugambe Betikamya ancontactinge muwe Morini Skin Care mwamulabye omukazi bwafaanana banaye Betikamya obaani yakugamba okwemyusa kaliisoliiso kanyindo katututu anti bwabaayo kaliisoliiso wateeka okubeerawo kanyindo gw'oli kanyindo oba afaanana atya yenna yagambye nabuse mu bbanga akatebe ne kabuuka nze n'ensooka wansi entebe n'entuulako Museveni yabalazeeko kati agenda kulagako American Embassy agenda kuba ku medical stores wammanju endabirwamu za American Embassy ziyiike ambassador agambe muwe Museveni ssente mbabuulidde medical stores British High Commission simanyi kittante simanyi mulago mwetegeke ezo embassy bbiri mwetegeke tagenda kuba mmwe akuba ku mulirwano ne wamwe ne wawunye vumbe agambye bwe batamukubagiza eddwaliro ly'emulaga agenda ddikuba agenda kuba kawempe
agambye agenda kukuba kiruddu w'ekawempe yoyo mulago kiruddu w'ekawempe anti mulago atambula abeerako emulago n'agendako ebusaabala n'agendako ekawempe kati mulago w'ekawempe weetegeke ne mulago wa mulago British simanyi high commission pulipeya mubeere wero pulipeya lyo musajja agambye bwe muba temumukubagiza agenda kuyiwenda birwamuuzamu nabagambye agenda kukuba masengere ku Friday lwanca si lwanca mpozi agenda akipame mutoyi wabula mmwe mwagala okukakasa nti byenjogera bituufu era bagambe maama masengere ate mujjukire masengere ye erimu enjatika mwerabidde batugamba masengere erimu enjatika mbuno omunyankole ye yazimbawo mbu omunyankole we yazimba wajjamu olwatika ne wayiika mukijjukire ekintu bagamba ne bannanga banyankole nga bazibu wano omunyankole ye yazimbawo yateekawo buloko banga mbisi oba teyateekamu sementi nga yateekamu musenyu gwokka ne wayiika kati eyo bomu okukubira ku masengere mbabuulidde ku Friday nkya omugezi akolera ku masengere nkya tojja ffe twakoyokkaaba kati American Embassy era olwaleero Katonda nnyambye nenjogerako nabagenda okudemonstrate nga by the way mbadde mberabire Abannayuganda bali mu America mbeegayiridde mubike ku nkaayana zonna mubike ku bitukuula obutiko mugende mu bungi Museveni yali ku bunkenke era agambye mu meeting bagambye bwe bati enkya bagenda kubeerawo online nga balaba demonstration y'omu America kuba bagitaddemu ssente bw'onoobaako omuntu gw'osuubira okubeerawo n'atabeerawo ssente Museveni yazibataddemu ekyo nkyogera with authority wenajje kiri nti waliwo Sheeka Weema Kindye gwe bagenda okutta ne bamutta leero wenajje ne gano gwe munaasuubira okujja n'atajja mutte ku bigere olunaku bw'obadde omukubira essimu 7 mukubire 2 ogende ng'okendeeza omublocking nkubuulidde gwe munaasuubira okujja n'atajja awatali nsonga n'abagamba ate mbadde nzija ekivuuvumira ne kisala wati kate ngenza okulaba ekivuuvumira ng'eri waliyo kalala nkoma bwento ne sijja bw'obadde omukubira essimu 7 ku 2 okay odde ku 3 odde ku 4 ogende ku 0 olwobokka oba oyambuka kati va ku nyango okkirira omublocking nkubuulidde yataddemu ssente ze nnyingi era agenda kubeerawo alabe baani abazze baani abaalidde ne bajja mbeegayiridde mujje mu bungi kati naawe aleeyo bw'oba owira nga tuyagala kukuliisa nga tewalidde kola kyonna ekisoboka obeerewo nkubuulidde era agambye enkya agenda gibeerako live eyo demonstration munaaye nga Kahindo tafiira amubuuza nga Museveni abagamba mmwe mugume munda nninayo abali mu kubapoloota naye bwe bagaana okumpa ssente ngenda kuba wamanju waabwe emisingi gyabwe njiyiwe era ekirungi abagenda okwekalakaasa enkyanki bagambye era ekyo ekipande bakiwandiise wendi nga mbagamba wandiika bwoti ne bwoti era mujja kiraba ekyokuba American Embassy awo ne ku British High Commission nawo bagenda kubawo temwerabira okuwandiika ekintu ky'okusala bannakenya bakiwakana tebamanyi Museveni yaani agenda basala mujja kukkiriza nti ffe twaguma emitima mugenda kukakasa nti Uganda si Kenya olaba Uganda si Sudan genda obuuze Katumba wamala omuntu abeere Uganda bw'omulaba respect him or her Kasirye Gwanga yagamba ogundi omugenzi Mukama amuwummuze mirembe yagenda mu America nga ali eyo ayagala gundi driving permit nga baagala bangi ne bamugamba gwedda wano nowe Botswana ne badda wano babiri abalala bonna bangi abantu 7 ne babagamba mugende ku test mugende ku training ne babagamba bana babiri mugende babawe driving permit Kasirye Gwanga n'agamba bana abantu baagala kunkwata nga nyina driving permit nga soma motoka yawa ngagana n'ababuuza lwaki ffe mutuwa permit nga temututte ku training ate nga bo bali mu batutte lwaki ne bamugamba bwe bati Uganda is not America. If you can drive in Kampala, you cannot fail to drive in California. Nagamba, yeah, that is good, that is it. Never more gundi permit. Nga takoze training, bamugamba, bobo osobola okuvuga e Kampala.
era mbuba nafuna t-shirt ng'eriko ekigambo I drive nvuganga bwe nvuga e Kampala owa traffic namugamba over you go oba osobola okuvuga emmotoka bodaboda e Kampala myaka 6 n'ovaamu ng'oli mulamba bwondaba dduka please turn over. Museveni bwe yamaze okubagumya n'abagamba tebafaayo buli kintu akikutte bulungi era kigenda kuvaayo nga bwe bakyagala abazungu bateekwa okumuwa essente. Awo we bateesereza okukuba National Medical Stores, Nsambya, Kirombe, Mulago Hospital, British High Commission n'eddwaliro ly'Ensambya. Mbadde ndyerabidde eddwaliro ly'Ensambya nammwe mwetegeke. So byebyo awo Museveni n'agenda n'asamira ekiro kyonna. Olwo nno nsamalayizi nze mbajjiddemu ebinyusi kubanga mujja gamba akakamitingi ak'eddakiika 2 ke kavugisiza amafuta bibeera bingi naye mmwe mulinga temwasoma eri ennamba ey'okufunza ebigambo 6 obiteeke mu bigambo 200 osoma n'ojjamu key points n'otambula n'ogenda eyo ennamba nagiyita Mame Ben si yagindagirira mumanyi buli kimu Mame Ben mumuloza ye yannyamba kati mbaleetedde amannya g'abantu abaakubye ebbomu sabagambye eggulo nti nno ndi mu kubagoberera abantu ababakubye ebbomu babanuwano wammanga bomu ey'oku State Square n'ey'oku Parliament eyo yakubye Kanyindo ku ttaka Kanyindo yadduse yenna agamba mbu yawulidde eggulu nga ligudde ku nsi n'abuuza naye Katonda lwaki otugwira ne bamugamba si Katonda eyo bomu Kanyindo ye yagambye wulira baba n'abakubye ebbomu Museveni bawulira abasajja botegere nti no tulina bwino atukwase Ronald ali ku ddala lya sergeant Tuliahebwa Deo ali ku ddala lya sergeant Nuwagaba John Patrick private tayina ranka yonna ne Kopolo Otim Peter kati bwe bamaze okutega bomu zino bakoze bwe bati babaawuddemu ne bakwata Nuwagaba John Patrick ne bakwata ne Kopolo Otim Peter ne babavuga ne babatwala emagamaga ne baddira ono atukwase Ronald ne Tuliahebwa Deo be bagenze ku officers mess Kololo okutwalira Kandiho report bonna bavuddemu nga tekuli ayina kasaayi bonna tekuli ayina damage bana abasatu ne babavuga ne babatwala emagamaga bano ne babatwala mu State House bamaze okuba gundi okuba rewardinga mwalabye helicopter ezatambudde akawungeeza awo ng'ensasagge ekyaliwo bweti babatadde mu helicopter bana ababiri ne babavuga ne babatwala e Nakasongola ne babatwala mu barakisi y'e Nakasongola nga bamaze okuwaayo report eyo ne babatwala e Nakasongola bano abasatu be bavuze ne babatwala e Magamaga omuntu eyabadde mu control room eyanasudde eyabadde ayina mu control room wali ku King Fahad yono atukwase Ronald ali ku ddala lya sergeant ye yabadde ayina remote mukitegedde era bwe bamaze bano ne babaze eno tebaagala babeere wamu nabagamba abaatega luli babakwata ne babatwala ebundi bujjo mu akatawuni bakayita Kalugutu ne babateeka eyo ne babateeka e Kalugutu bano babaawuddemu
bali ne babatwala e Magamaga, bano ne babaleeta ne babatwala e Nakasongola mu chopa za UPDF. Kati bannamawulire mmwe mudde mu kutulimba mbu simanyi twalumbiddwa abatujju. Nalabye Ssemujju Nganda, omanyi njagala Ssemujju Nganda mu FDC yekka gwe njagalayo. Mu FDC sinayo kintu. Ninayo Ssemujju Nganda yekka. Era naye yagambe bw'ati, abaana tubongeze ssente, ba intelligence tubongeze ssente, abaana tubongeze omusaala, banoonyereza tukuba bbomu. Naye Parliament temumanyi muntu akuba bbomu. Babaka mmwe ddala mukikakasa temumanyi muntu akuba bbomu, nze mubabuulire. Temukimanyi nti Museveni yakuba bannayuganda bbomu Parliament. Njagala ekintu ekyo tukimalirize leero. Temumanyi nti Museveni yabakuba bbomu. Saababuulira nti bagenda bakuba bbomu. Nze nakijjawa bwe muba temumanyi. Nze nakijjawa nti bagenda bakuba bbomu. Saakiwulira mu miitingi za Museveni, saakibabuulira. Saabagambye nti waliwo omusiraamu ali e Makindye gwe banoonya. Omulala ali Kitintale. Omulala ali luddawa. Omulala ali sokolindeko gundi yange yeggule luddawa ye 17 mbabuulire egindi gyali. Ali mu kitundu bakiyita. Ali mu katundu bakayita. Ali mu katundu kiri eno gundi ziri wala. Security alerts ziri wala. Genda owulire video yange yeggulu. Waliwo akaalo kaali k'essenta. Kugenda gamba mbalimba. Ekikulu security alerts zaabadde nnyingi. Okuddayo okukasoma nkasange we kali kijja kuba Kitintale, Makindye, Kampala Igi, Kawempe, Kitintale, Makindye, njakalaba njakaleeta. Naye ababaddeko eggulo byonna mwabiwulidde. Njagala tugende mu politics w'olwaleero. Njagala kubuuza Parliament yaffe. Mazima gennyini Parliament mukikakasa temumanyi muntu akuba Uganda bbomu. Nga si bintu bya kwekwasa. Mudda mu bya protocol. Temumanyi muntu akuba bbomu. Ne mulyoka mutula ne mugamba mbuno simanyi mbuno buli muntu yekengere munne, buli muntu yekengere munne, totwala kintu ndabyo omusajja mu jimu muhwezi. Buli muntu yekengere munne, towetika kintu kyotamanyi, making sure nti ekintu okyetegereza. Naye mbabuuza, poliisi bakazuality abasoose ba poliisi. Poliisi teyetegereza yabakubye bbomu, yabatuuseemu ati. Ng'enanga yakamala okutugamba enanga ku bbomu eri eyayokye ebbaasi yagamba tewayinza kuddamu muntu atukuba bbomu. Twaleese Omuyisirayiri n'atusomesa omuntu atega bbomu bw'afaanana. Kati sente ezaleeta Omuyisirayiri ziri luddawa. Naye bannange enanga oli musajja. Ekyo kati tewali akidisikasinga nti Omuyisirayiri yakamala obbasomesa okwekengera okukuba bbomu. Ne mbabuuza Omuyisirayiri ali luddawa abatendese. Ba student baabatulaga naye ng'ono tebamutulaga. Mujjukidde vidiyo eyo. Ne mbabuuza ye ali luddawa abatendeka tikyaliwa. Tikyali luddawa. N'agamba bw'ati gwe kasula baatuyana. Atambula ayogera yekka. Papa kubanga ayagala mission yeggwe. Naye ate nga bw'asooba tewabaawo amulaba. Ata oyo ye mutujju mukwate. Era enanga n'atugamba tewali muntu ayinza kuddamu kutega bbomu okuva lwe twaleese Abayisirayiri. Wabula bakazuality bali wali bonna bapoliisi. Wabula bagamba mwegendereze nnyo. Teweetikka kintu kyotalabye. Kambabulye tewali mutujju yeetulisizaako bbomu agende agyetulisizeeko mu miti. Omutujju abazze ng'azze kufa n'abantu agenda mu kikuubo. Kubanga ye aba akimanyi nti ngenze kufa. Eno bbomu teyabadde na muntu, yabadde ntege, baagitega kiro. Era ne balinda wabeewo omuntu otuusa lwe balabye omusajja wattu alina akasawo ku mugongo ne bagamba wuyo agenda kujja mumuleke kasita atuuka awo ng'onasula kasita atuuka wabbwa. Omusajja yabadde atambula bibye.
teyabibadde nako era yasiriiridde bwerere bwe bamaze ne batubulira n'amannya ga Mulambo naye yabadde talina bimwogerako naye baamulabye. Ticha Namboze yagambye batunuulidde kugulu ne bagamba kuno kwa Osman Danfodio azuukidde abaasoma West Africa history. Osman Danfodio owa Islamic Jihads mumujjukidde Osman Danfodio. Nze kye nasoma kuba nasomanga neetegereza ekibiina nkisoma emyaka 10 Osman Danfodio mujjukira ne achievements ze zonna. Mansa Muso wa Songhai mujjukira. Askia Muhammad the Great ku history mama nyabo. Abasajja ne battu omwana w'abandi ow'obwiriri yabadde tabimanyiiko. Naye ne parliament etugamba bana Uganda twalumbiddwa abatujju. Ababaka ba NUP bwe mwegatta n'abeNRM ne mugamba Uganda yalumbiddwa abatujju. Ekibatuukako temutukubira enduulu. Abantu mubabuulira amazima. Abantu mubagamba amazima bategeere. Mazima ddala parliament temumanyi muntu atta abantu. Mwagala tugamba temubamanyi, temumumanyi. Lwaki mutulimba? Tubasasulira kutulimba. Muve yabasobola okwogera amazima bajje batuuleyo boogere amazima nti Museveni yatta abantu. Kuba parliament bagigale okusinga okutulimba. Parliament bagigale ate senga saabalabula. Olaba nabalabula era endabirwamu ne ziyiika. Kati senga saabalabula. Enanga Omuyisirayiri kye yabatendeka kyekyo kati sebo. Kyekyo eddwaliro lyonna lijjudde ba poliisi osobola okugamba nti tuli luddawa tuli Mbuya. Ddwaliro ly'abamagye buli gwosangayo omugenda mpola ne bwaba mujjanjabi ne bwaba asiimuula omugenda mpola. Era kati Kibalama mutya nabadde ntya Kibalama awo nga neebuuza Kibalama yazze n'agamba ASP totya kino ekibiina nakibawa mu butuufu ontira bwereere ekyokunzijanjaba ebbombo tekitegeeza nti ekibiina saki ono omwana Kyagulanyi mutuufu ekibiina nakimuwa ntegeera. Bano be bayagala okukimujjako nga balowooza nzolize. Omwana ekibiina kirina mu butuufu naye naye kati mbadde mutya Kibalama omuntu gwe bajjanjabira egindi ebbombo. Kati oyinza okugamba nti mulago ddwaliro ly'abapoliisi obuuza oba poliisi babadde Somalia bonna Kirindi wabula ye n'abapoliisi be basinze okufa naye okumanya bano abasajja balina golo zaabwe bagambye bwe bati abatembeeyi muve ku makubo boda temudda Kampala taxi musibe ebyammwe. Kati anti-politics tabakwatako. Luli Museveni atukola bw'ati abadde azoganya aba taxi nga baboda bagamba olunno nange mwe ndi mu boda. Bino bya taxi bulijjo bitutomera bitutwalira n'abasaabaze. Etakisi emu etwala abantu 14. Kaba bigaana okukola kaba bikwate woffe ne tukola baba bazoganya kati abo olubamaliriza n'alyoka akwata aba pikipiki nga abatakisi bagamba nyweza ababodaboda abo naffe tukoleko. Abaana tebapowa buli ssaawa zwi bazunga balinga mizozi buli weyita bodaboda olwo bo ne bakola. Bwakwata ku batembeeyi nga abamaduuka bagamba nyweza bw'ate abatembeeyi n'akwata abamaduuka nyweza nga abatembeeyi bagamba nyweza abo be batugoba wano. Kati mwenna babagase lumu. Kakati nze mbuuza mulinda ki eno bato Museveni jakola? Omuganda agamba bw'ati akuba embwa abakola ki abanoonya nnyiniyo. Gwe bwe mubeera bamulirwana nga munno omunoonyo oyagala kumukwatamu awo naye nga aganya okuvaayo gutokayana kuba embwa ye afuluma kubuuza okubye yaki. Kati ate omugezi akimanya nti oyo akubye embwa anoonya nze ekyo nze nkimanya oyo nno akubye embwa naye anoonya nze. Bwe mba wakujja nzija n'ekiti bwe mba siri wakujja nga nsirika nga mpita embwa yange nga njiwa akanyama ng'esirika nga nkwesonyiwa. Akuba embwa aba anoonya mukama waayo. Museveni anoonya mmwe. Kati bannayuganda mwena anti mwagamba luli Kyagulanyi yabayitira mu biseera ebikyamu nga mwagala kukola kuba senga yabalindako oba senga buli omu yamuwa ekyokulya ewaka awo n'abayita. Kati abagobye e Kampala amaze bbawa kyakulya
hey omusajja yayimba 1932 time bomb egenda kubaluka time ne bagamba wala banaye kakati atono omuyaga time bomb yaziraba ng'omwana aziraba ku City Square banange time bomb egenda kubaluka baze bwa mbwe eggulu ligudde ku nsi omwana yagiyimba 1932 yabayita ne mugamba akoze bubi okutuyita nga tatuwadde kyakulya ewaka tuleme kulekayo kyakulya kati waka mulya kati mwenna babagasse mu ghetto kati kye mulina okukola kiki owa taxi gituuze owa boda giparking owa menvu gateeke wansi ow'ebinyebwa biteeke wansi tutambule tugende Entebbe kiwedde solution njibawadde kubanga ne bwe munaalajana abaana baffe kudda mu ssomero Museveni kyasinga obutayagala abaana bamwe kusoma mubi balina meeting gye baatuuza mu mwaka gwa 2006 ne bagamba bwe bati abatali bayima tubamme quality education babadde babawaawe ekifaanana education nange mwe nagendera myaka 2 lwakuba nalwana nnyo nenfuna maama Ebeni nanneesomeseza kati ali ku Ebeni gwasomesa siba kusala ago muganda wange nze nange nali mpedde kati tayagala bamwe basome wabula mwe mugamba tuyagala kusoma abatuuzize emyaka kati 3 kakati ate mwe mugamba kusoma mukwata abaana bammwe mubakulembeze police bakubetiya gas nange ngenda gamba maama Ebeni hajene Ebeni kubanga mujja gamba sokayo Ebeni amusookeyo nze nagambye wallahi Museveni ne bwasalako Ebeneza omutwe ne bangamba guguno ne baguwanika ani Daudi yasala omutwe gwa Goliath n'akwata ekiviiri n'abagamba mugulaba kokonyo abafirisuuti ne badduka nga Daudi alina mutwe mu ngalo ne bwe bannengereza bwe batyo ogwa Ebeni nga gulengejja Museveni simuvaako mukwate kubanga era n'abaana bennyini bakosebwa mukwata abaana bammwe mubakulembeze muteekewo zi kamera omupoliisi akuba omwana essasi this is collective responsibility fenna tusituke kubanga n'abaana baffe mulembe abaana basituke balwanira omulembe gwabwe omusajja agutta mwenno musaga mubuudire abaana bammwe mubagambe baana mmwe mutukulembera generation yammwe mujjeko Museveni amasomero gammwe abaana mubakulembeze tulabe owa police n'owa UPDF akuba abaana essasi mukwata abaana ba myaka 3 mubakulembeze ate abaana mubamanyi baba bangi abaana nga bangi mubagambe bwe babakuba tiya gasi mutuule wansi abaana mubetendekere tata wange yangamba bwati ebiseera twali awe nabagamba we natambuliranga ne muzeeyi ng'agira kubagana n'ababbi bamunonyako ewaka taata yatutuuza n'atugamba mmwe wano we muli mu danger zone saagala mwana musiru wano nti omuntu wajjanga wano n'akuwamba nga yagala akuleeta ankwatireko ku lw'okuba akukutte beera mugezi nze ekyokukola nkimanyi gwe atamanyi kyakola ne tumubuuza taata tukole tutya ngenda byogera bategere nti siri wa kusaaga taata yagamba bwati omuntu ayinza okujja n'akuwamba n'akukulembeza kuba akimanyi ye bwe mba nina emmundu mu ngalo kiba kiwedde gwe ne bwompa barakisi mmeka nja kuzikuba kati gwe bwakuleeta nti genda ku kisenge kya taata w'okonkone aninze wire anti ye nga bwawulira wire ajja nze gundi nze abala sijja bogera manya balina ebyabwe sijja bogera nze byonna njogera byange bali eyogerera ebyabwe taata nze wire mbadde nyina kyeggamba naggulawo naye yagamba bwati oyogererangako ebigambo bino gwe beera nga agudde eddalu ogambe nti ndeku yamanye luseke lyato mwoko mpungu muti ategeere waliyo ekikyamu omugamba taata ggulawo nze wire nze nkwagala lyato amanye kati gwe bakukutte ye yeenoonye n'agamba bwati bwe ndubandula tuula nze mukuba omutwe okitegedde gwe kasita nzigulawo kati gwe tuula kuba bw'osigala ng'okanga badde ndiyisa mu ggwe likwata oli nja kuzaala omulala kati bwe tutyo twakulira mu kufa nga tetulina kye tutya mukwate abaana bammwe mubatendeke omusajja yajjako ewaka nga anoonya taata n'ekisawo ku mugongo yasanga wofi nga muzeeyi ali mu kisenge
n'atubuuza taata wamwe aliwo ntumubuuza gwani omugamba ki anti kakati tubadde tumwetaga ebuwama waani ku poliisi ani akutumye nga abapoliisi bonna tubamanyi poliisi kyakutumye taata taliiwo omusajja twamubuuza ebibuuzo n'atambula n'agenda bw'amala okubuulirayo tugamba taata n'agamba mwandinonye kufa omusajja agenze maama n'amugamba taata wule tova wano okitegedde mukwate abaana bammwe mubatendekere wiikisi 2 abo abaana baba bamaze abo abaana bakwata mubabuulire ekyokukola bagenda abo abaana bajja kugoba ebimotoka bya tiyagaasi mu kkubo abaana b'emyaka 7 6 olaba ne gundi ani mwangano kuba omutwe Saddam Hussein abaana bamulemu okutta Saddam Hussein abaana bamulemu okutta basajja mwe ne bakazi mmwe musituke ngenda ku nkomerero y'omwezi guno musobola okujja ku Museveni guno omwezi buli muzadde abuulira omwana we mukwata abaana bamwe babakulembere bagambe tugenda Ntebe wa Museveni tugenda mu State House atubulire lwaki taggulawo essomero mujja kuyita ku Ntebe Road Museveni abuuke mwala ba president abuuka gate kakati kyekyo ekisigadde kubanga mwenna babakutteko bagambye atalina state omusajja gwe bayita Hudu Hussein RCC Hudu Hussein kale taata yagambye bwati ate mu ababodaboda mwe muddusa abatujju kakati mwe muddusa abatujju kola bati zwe guni omutujju avuze ababodaboda lwe bawonya Katumba ng'ekyo kyo temukyogera nga mwe mwettira Katumba mwatta omwana we ababodaboda ne bataasaako Katumba waabwe okujjako nga mubagobye mu kibuga kulw'okuba nga bataasa Katumba gwe mwali mwagala okutta maama mwe nga mussa abantu nga tetubalangiranga abantu bemusse mwe nga tetubagobanga nti UPDF eveewa tugidismantling kubanga mututte si mwe mwatta gundi ono we ani Zebula musse bameka nga tetunnabajjawo mbabuuza Hudu Hussein bannanga ani muzadde wa Hudu Hussein ani mukazi wa Hudu Hussein yagambye ate ekyo nkyogedde bunnambiro muve waawo Hudu Hussein ojja kuzuukuka olumu genda obuuze ku Ticha Nambooze ojja kuzuukuka ng'omusajja akwesimbye mu kisenge bw'ati ayina ejjambiya ye akyokka atunule ku kisenge gw'olinyumiza omuntu gw'olisooka okulaba ng'omusajja takunyeze teyamunyega kigambo yakyuka n'atunula ekisenge n'atambula n'agenda Ticha Nambooze n'olwaleero bw'akijjukira simu mukazi oyo ate musajja oyo madamu Nambooze genda obuuze muleeterwa Anatoli yakutte muleeterwa Anatoli entege n'amagulu ng'ayina kuno ebinyota ebyokwogera ne bimubula nalabye Kasolo si yalina ekirimi Kasolo debate neefa oyo mukazi ate musajja Nambooze Betty mukazi ate musajja naye yasanga omusajja mu kisenge genda omubuuze Hudu Hussein kale Katumba wamala yayogera ekigambo ekyo nti muve mu kibuga munoonye gy'omulaga ye yabuuza abantu bamala kukuŋŋaana ababodaboda be yali agoba mu kibuga bwe yabalabanga baweze n'alyoka avayo ng'omukono agutwala bw'ati nembuuza Katumba abadde kinga alina amasaali olwaleero nga bamukubye n'agamba mbadde neekwesa eri mu kiyumba ekifulufu omukazi angobye mbadde nyingira mu ddiro ly'omukazi n'agamba toyingira wano nenzeruka nengera neneekweka bwe ndabye ababodaboda nga muweze n'envaayo be wali ogoba naye wamma ababoda Katumba kakoze eki ke bakuba Hudu Hussein ate oli musiraamu si kyekirungi oli musiraamu Hudu Hussein bw'otagendera mu ssaga zino Museveni nakubesasi mu mutwe nti n'otega bbomu gwe lowooza nti Museveni muntu Palamenti ya Uganda mazima ddala temumanyi muntu akuba bannayuganda bbomu temumanyi mutujju ate mumwongera bajeti mugambe mumwongere bajeti nabagamba akuba bbomu kufuna ssente mugambe mumwongere bajeti afune ssente semujunganda olwaleero siri naawe nkubuulidde ne ba MP ba NUP abamu siri nammwe lwaki temuyina ne mubuulira abantu nti Museveni yatta abantu
oba nammwe era mulinda NTV akawungeeze bazanyire ekinigeria amazima gasigala ku social media. Amazima gasigala ku social media. Nze nyina ekitongole ky'amawulire ekitalina editor. Bwe gajja bwenga kuwa. Wabula mwe ne mulinda amasengejje. Baba basengejjezaamu ki? Amasengejje akawungeezi amasengejje. Nawe n'otula n'owuliriza amasengejje. Baba basengejjezaamu ki? Bye basengejjamu bye bikuyamba. Ne bakuwa ebitakuyamba. Wabula naawe olinda amasengejje. Agataliiko nfuufu. Naye lwaki mukubako enfuufu? Mwe mubireete nga bwe biri. Lwaki mukubako enfuufu? Eyo enfuufu gye mulekayo eyo. Lwaki mugajjako enfuufu? Nze ngaleeta nga bwe gali. Nabagambye eggulu. Shake take cover. Nabadde simumanyi linnya. Olwaleero bali mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nze ngaleeta tegaliiko nfuufu, si masengejje, si gaaki. Gonna galiko ebisooto. Gonna galimu ebisejja. Bwenga funa bwengaleeta. Bwe gesengejjere. Waliwo abagamba oyo omwana mulalu alimba nga bo mwevaawa nga Museveni atwagaza ki. Nti ate kiki eggulu ligudde ku nsi. Nze mbuuza enanga Omuyisirayiri yalya ssente zaffe zaaki nga mwena mwakunkumusenga bijanjaalo. Tekuli na musirikale no bonna bambye mwabaddemu abeerodiyu bange bano be baakatendeka bamanyi bw'oba oyina emmundu obeera bullet proof bamba kubye bomu sebera abasajja beebo gundi ani bannange bomu zibwatuse twagala buyambi ani atuyamba ku bantu kandiho n'ebirungi kandiho n'ebirungi bamaze okuyingirawo okulaba bwe bakubye bomu ne beetala bwe byavudde awo byagenze wani banaye buli omu mumudduse emulago bwe batuuse emulago byarugaba n'alyoka atandika tufunye abantu bawerera ddala 6 abantu tufunye ba bomu zaabateera bateera za bomu abantu bateera bomu kwegamba abantu be bakubye bomu size zakubye abantu be baanasuze ne bakuba bomu bwe byavudde awo ani atubuulirira Jimuhwezi omulala ani Twine Charles abantu yenna yakubye ne suuti aze okutubuulira Twine simanye Twine Charles oyo omusajja gwe nabagamba alinga eyalumwa ennumba naye basajja mmwe mwasoma mweka buli kitongole mmwe mulimu ne mulago mmwe mwasinga okusoma no mu CID mmwe mwasinga okusoma mu majja mmwe muliyo mu poliisi mmwe muliyo naye mmwe mwasoma ki naye ng'ebintu biganye ng'ate mmwe mulimu lwaki temukwata ebintu ne mubiwaako ne kuwayiswa mu fumbiro ne mulaba omusoga bwatereeza ebintu wano Kadaga oyo yali akozeeko ku palamenti kuba ku biseera bye tewali ddirisa lya palamenti lyayiika okujjako yagira yazimba nzimbi kale waakiri muweeko kuwayiswa mu bufumbiro tulabe y'omusoga bw'aba tukuttemu kiba kitya waakiri Uganda yonna erimu ebikaado naye mmwe ebintu nga biganye basajja mmwe buli we mulaga mmwe muliwo buli we balaga mmwe muliwo Ntolu bwama yayisa omusajja atunda akanyeebwa namugamba gwe w'ebinyeebwa jangu kiki nti nolwagwanga kinze ndi omunyankole naye abanyonkole mmwe ntunda n'enseenene itwe kwegamba buli wamu mmwe muliwo naye ng'ebintu biganye basajja mmwe Museveni yaleese abalogobe ne bakuŋŋaanya ennyama y'abantu ne bagimutwalira mu State House. Genda olabe oba ekyo ekifiwe ekiri kye mwalabye. Era owa kamera olwakikuba ekifaananyi ne bamugoba buva wano mweyongereyo waba abasajja bwe bakikutte kyasibidde mu State House ekyo ekifi. Mission y'okutwala Kampala kati egguse bulijjo mulaba bwe babaddira eyingisa paaka tukyateekamu kamera tukyateekamu firiigi tukyawayalinga mazzi kubanga wano tukyawayalinga maduuka ate tukyateekamu waliwo okwepena wano waliwo 7 stone tetunnaba kutereeza paaka abatakisi ne babuuza naye bannange mu basajja mwe lwaki temutuwa paaka yaggwa okwakananga omusirikale katono afiire mu paaka nga baddira eyingisa paaka kakati bagambe bwe bati takisi mufulume paaka
mufulume Kampala mukitegedde kati mupakinge gundi zammwe mukwata abaana bammwe ne bakazi bammwe mbagambye anti mwe abasajja mwe musinga okutiitiira mukulembeze abaana abato muzeeko abakyala muzeeko abakadde muzeeko abakyala mwepangere eyaze ezo zonna abasajja mwe musembayo emabega kuba mwe bakanyama musoose bano abanafu kati tulabe omupoliisi akuba abaana oba bajje babasombe mukwata abaana bonna mu Kampala ne mu Uganda obudde buke nga bali Kampala baana bokka tulabe temuva ku street mulabe oba Museveni anafulumyayo yadde essasi mbabuuliridde wano ekyo bwe mukikola November tumulya tuli mu Uganda empya ate munna agamba saababuulira nze mbawadde ebeni mumbulire we mubasanza mama wageza amulemere mumuleke bamukube tiya gas tuli mubuulira nti bwe wali omuto bino bye byaliwo nze mubawadde tugenze mu kigambo kya Katonda jo twasomye kyawandiikibwa nga mbuulirira oli eyasse mbuulirira gundi Kayini ne mbuulira oyo omusajja Kayini ani kandiho Kayini ne Museveni nga mbabuuza baganda bammwe baliwa tebanzizeemu kibuuzo n'olwaleero bakedde kutta mwe temufaayo kati nzize kubuulirira mmwe be batta nzize kubuulirira mmwe abaagala okudda omutwe gwa vidiyo no gugambye buti challenge ezinyingi ebisoomozebwa bingi naye tuteekwa okugenda mu Uganda empya tuteekwa okuyingira mu Uganda empya kubanga tetukyasobola kuddayo gye twava ennyanja emyufu teyinza kuddamu kutwabuluzaawo omulundi gwakubiri ate tugikurosinge nga tuddayo e Misiri nedda twagikurosinga ne tugifuluma kati tetukyalina peesa lya reverse Katonda ayina ensonga lwaki yabalookinga ne Red Sea bamala okugiyitamu balina kugenda Kanani tetukyalina reverse abaana ba Isirayiri baatuuka mu kuva essula 17 nabuulirawo dda tuvudde ku lunyiriri olusooka essula neyina ennyiriri 16 zokka abaana ba Isirayiri batambula bagenda mu nsi ensuubize e Kanani nga Uganda bweyagala okugenda mu Uganda ensuubize waliwo Uganda ensuubize gye twagala okuva lwe twakurosinga Red Sea twasalawo okuyingira eddungu ekijja kijje tugenda mu maaso ennyanja tekyasobola kweyabuluzaamu tuddemu tugiyitemu tukomewo e Misiri nga twamala okuttisa gundi ani Farao kyetwakola eri damage gye twakola e Misiri nga tuvaayo tetukyasobola kuddayo kati tulina kugenda mu maaso wulira olunaku lwatuuka abaana ba Isirayiri nga batambudde mu ddungu ebbanga ne batuuka mu kitundu kye bayita Refidimu mu ssula ye-17 Refidimu baali basuubira kuwummulirawo kubanga Refidimu genda okinoonye kitegeeza ekiwummulo baali bamanyi bazze kuwummulamu baali bamanyi kabawummulireko wano nga bwe bagamba ojja kutuuka egindi owummulireko awo waliwo abagenda okukulindako awo ojja kutujiraawo nga bano abatambula okujja Namugongo bagamba tugenda kuva Rwanda olunaku tutambula kilometers 7 kati tuba tumulako wano e Katuna oluva e Katuna tuwummulira Kabaale waliwo ekisomesa bajja tufumbira tulye bwe tuva e Kabaale tuwummulira Ntungamo bwe tutuuka Ntungamo tujja kusaba wa essaala ya Petero omutuukirivu awo batuwe emmere awo twebakemu tunaabe ekiro tusimbule tujja kuwummulira mu Itojo bwe tutuuka e Itojo tujja kusulawo olunaku bajja bazibala tuwummulireko e Kammengo bwe tuliba tutuuse oluva e Kammengo tuba tujja kubeerako wano e Bulenga oluva e Bulenga tuyita ku Northern bypass over tuyingire Namugongo tusabe owulidde bategeka nga balina okutuuka e Refidimu bawummulemu kubanga kyali kitegeeza kiwummulo oba waliwo 5-star hotel oba waliwo ki I don't know naye ekitundu bakita Refidimu ekyali kitegeeza okuwummula bwe batuukawo bwe bati challenges zaali mpitirivu eyasookera ddala mazzi kubula abaagala okuwummula abasuubirawo emirembe
amazzi ne gabula ennyonta yokka n'esooka n'ebakalakata ne bagamba Musa naye Musa bw'oti kwegamba bw'atuyita toyina nanteekateeka kututegekerayo bokisi z'amazzi ze tusobola kunywa ssebo naye kati senga tukukuba amayinja Musa tuba tukoze ensobi ki otutambuza otya nga toyina we watutegekedde nti wano tujja kunywawo amazzi kati otuleese we tuwummulira awatali mazzi naye Musa oyina amagezi Musa bwe tukukuba amayinja Musa n'agamba Mukama anti obalaba bano abaana bagenda kunkuba amayinja babulako katono nnyo okunkuba amayinja Mukama n'amugamba sirika abaana abo mbalabye naye kola bw'oti bakulembere mugende wali ku lusozi Kolebu ogenda kunsangawo ng'olwazi okubemu muvemu amazzi banywe yamugamba jangu n'abakadde abakadde ba Isirayiri ne bamukulembera n'agenda n'abawa amazzi ne bakomawo nga banywedde nga banaabye nga babuuka bagamba naye bannange Musa waffe gwe badde bagenda okukuba amayinja Musa waffe era ffe Katonda waffe yoyo mu kiseera kyekimu nga babadde bakyalina challenge y'amazzi mu refidimu we basuubira okuwummulira abasajja ne babakuba bbomu Abameriki genda osomewo omanyi mmwe mugamba bayibuli yadda tebakwatako bayibuli bagiwandi omwana yagamba bayibuli bagiwandiikira Uganda Abameriki baakuba Isirayiri ebbanga litutambudde mu revolution twali tusuubira era 2021 tuli refidimu twabadde tutuuka refidimu nga 17 Abameriki ne batukuba bomu nga bwe bakikola ku mulembe gwa Musa kati togendayo ng'onoonya bomu nkugambye abaali basuubira nti revolution bagituuse Abameriki ne babakuba naye Mukama yeebazibwe challenge ezizaaliwo naye Isirayiri yagenda e Kanani Mukama yakola atya yagamba Musa wamma gwe tofaayo kola bw'oti londa gwe ne Aloni ne Kuulo mulinnye ku lusozi ogambe Yoswa yakkirire agende alwane nabo kino kye mbagamba mukwate abaana bammwe ne Yoswa mukkirire mu Kampala mu kiwonvu bayitawo downtown sibagambye upper town sibatumye upper Kololo downtown genda osomewawo nga Mukama agamba Yoswa yakkirire mu kiwonvu gwe Musa ogende ku lusozi Yoswa agenda alwane nabo mukwate abaana bammwe mu Isirayiri mukkirire mu kiwonvu kakati yesaawa no one is safe mukkirire mu kiwonvu wali downtown mu kiwonvu mugende mulwane n'Abameriki Bayibuli egamba bwati Mukama yagamba Musa ngenda okukola Abameriki tewali agenda kuddamu mwe ne musimba ennyiriri wansi mu kiwonvu n'abaana bammwe Yoswa yakkirira n'abasajja be mu kiwonvu ne basala Abameriki eyali refidimu teyaliyo ekyali ekiwummulo yali bato yafuuka front line ekikulu mu Bayibuli mugisoma mutya oba mugiyitako buyisi simanyi ekitabo ekirungi okusoma Bayibuli naye Abameriki be basooka be bazinduukiriza abantu nga baali bayitawo awo ku Mapeera Road bomu n'eryoka ekuba Abayisirayiri bagekola nga basammuka ennyama kiki tugudde mu Bameriki ffe ababadde bagenda okuwummula 2021 yeggwekerera bweti tugenda kujjako omusajja atatukuba bomu ekyo bakikola Isirayiri esuubira 2021 genda Kanani omusajja yabakuba bomu emiti gy'oku State Square gyonna Mapeera yekka ye yasigalawo nkugambye amapaapaali amato gayiise waliwo ekizimbe mu mubadde temukiraba bakiyita mapaapaali kyafuumuusa enfuufu emiti ne givaako ebikoola Kanyindo wagambira nawulidde eggulu nga ligwa ku nsi ekyo kiyita kyakusaaga Kanyindo ye yagambye naye Kanyindo mumuwe ennamba ya Morini Skinikeye mbabuulire Betty Kamya oba wanaaba ki Betty Kamya ani yakugamba okwekuuta jiiki mazima ddala bwe yeekuba Kopagalo bwe yeekuba Wanja bwe yeekuba Gundi ani
waliwo akasajja akatambulanga mu kibuga edda akabeeranga ne biteepu bakayita Jackie kuku kakolanga ssente akasajja kabeeranga wali nakulabye mu kiyaaye nga bakayita Jackie. Betty Kamya yafaanana yenna yeesiiga n'abanga Jackie ani amumanyi mu Kampala omwo. Kanveko kanyindo ngende ku kaliisoliiso banaye Betty Kamya oyo yanuma. Betty Kamya yanyimirizaako ku kkubo awo ennakulabye ng'ali mu FDC ng'asomesa. Nali mwana wa ssomero nga nva Wakiso ku ssomero ne nnyimira obudde ne buzibira ennakulabye. Betty Kamya ng'asomesa tebajjawo omusolo gw'omutwe. Museveni agenda kutubbira mu musolo gw'omutwe konze wangi n'agamba Uganda olunaku tukozesa sukali tani miliyoni 14 senga tubadde ne gavumenti ng'agikulembera simu gwe waddalu bwe atubuulire nti bw'ajjawo omusolo agenda kwongeza siringi 5 ku kilo ya sukali. Ezo ssente eziyingira mu ggwanika lya gavumenti zisinga z'abadde afuna ku musolo gw'omutwe naye nga ayongeza sukali yekka. Bwe mukyakyanca nti Museveni ajjawo omusolo gw'omutwe agenda kuyongeza ebintu n'enkoko gy'ogenda okusala awaka ogiweera omusolo. Betty Kamya yayogera ebintu mbijjukira nali mwana muto nali mu siniya 2 ninyimira ate nga ne mu kibuga sinnaba kukitegeera bulungi. Nayimirira ennakulabye awo n'entangaala obudde ne buziba olukuŋŋaana bwe lwayabuka ne ŋŋamba kati oba nkwate eno nga simanyi Betty Kamya kyova olaba kanyindo you disappointed me. Wamma tugenze mu kyawandiikibwa era Rabadob style ne bakuba Isirayiri naye Bayibuli egamba bweti Mukama n'amugamba genda mu kiwonvu olwane Musa linnya waggulu Kulo ne Aroni ne bagenda ne Musa. Bayibuli egamba bweti Musa n'awanika emikono ng'asaba nga wansi Yoswa alwana. Musa bwe yawanikanga emikono nga Isirayiri ekuba ng'omuntu bwe yatendewalirwanga bw'ati ne gikka ng'Abameriki bakuba Isirayiri. Kulo ne Aroni kye bakola okimanyi Kolebu Aroni kye baakola ne bakola bwe bati ne baleeta ejjinja ne batuuzaako Musa. Omu n'akwata ku mukono gweno omulala n'akwata ku gweno. Bayibuli egamba enjuba n'egwa Isirayiri n'ewangula nga Musa ali ku lusozi yaasaba wanise emikono. Bw'amaliriza Mukama n'amugamba bw'ati ekyo kye nkoze wandiika ekifo kino okubeera yakuwa. N'amugamba kiwandiike kubanga nsangudde Abameriki temuliddeyo balaba nate. Naye ekintu kino genda okigambe Yoswa, kiwandiike mu kitabo okigambe ne Yoswa. Mukama yali amuteekateeka era bwe yamala n'agenda ewa Yoswa n'amugamba Yoswa weebale kuba mundu olwanye weebale naye nange eri gye mbadde bwe mbadde nzisa emikono nga bakukuba bwe njambusanga gw'owangula. Okitegedde oggyemu ekyokuyiga ko Yoswa nkitegedde. Yali amulaga amaanyi agakuwanguza wansi gavudde waggulu ku lusozi. Awo waliwo no interpretation nnene butandika kusomawo. Emikono gye yawanika bw'ati yali akiikirira Yesu ku musaalaba bwali bunnabbi obw'okutuwanguza nga Yesu ku musaalaba amaanyi gaffe ge tulina kati agatuwanguza ebiwonvu bye tuyitamu gava ku musaalaba ne gakkirira wansi mu kiwonvu. Kati kyenva mbagamba nga tusaba tuyingize Katonda mu bbata eno tukwate abaana baffe be balwanyi ba Yoswa bakkirire Dawuni tawuni bagwisanye bwenyine Museveni tukkirize. Nabagamba mwene bwe muneekweka Museveni n'abanoonyanga mudduka okuva lwe bajjawo egirimiti omusaayi gugenda kuyiika. Ogwayiise ku City Square yabadde battlefield wabadde waawo abeekalakaasa ogwayiise gwayiise eki okuva lwe bajjawo egirimiti omusaayi gugenda kuyiika. Mwene bw'anaabakanga bukanzi ne mudduka mwenna hawalekawo nga seewoomu bw'abakanga ne muteekanga nga watawo 7 okuva lwe bajjawo egirimiti. Kaakati tukole bwe tuti abasajja abagenge bagamba mu kitabo ky'Abassekabaka bwe tusigala wano tufa
waliwo ababadde bagenze ku State Square okukenenula ka wifi waliwo wifi ali wali mwana wa ssomero bamuwadde ani mumuyitani research mumuyita kosi waka bane mukama yamponya kosi waka nze sikolanga ku kosi waka muwulira buwulizi omwana yabadde awo akenenula anti bamuweeza data yazirya muzadde we yamuweeza data yanzirya akera ku State Square kukenenula yabadde akenenula Kanyindo yagambye eggulu ne ligwa ku nsi nakati omwana tamanyi waali yafudde okitegedde okuva lwe bajjawo egirimiti mwe Museveni ne bw'anaabakanga ne mudduka awo mukudduka mujja kwerinnya awo wafeewo basatu lwakujjawo egirimiti abasajja abagenge bagamba bwe tusigala wano tufa naye bwe tugenda era maybe tusobola okufa naye tugende tufe nga tugenze okusinga okufa nga tusigadde wano nga tutudde wano Bassekabaka ekisooka 7 siwewo 6 bwe tusigala tufa kati tugende bwe bagenda baakomawo okusinga Museveni tusombamu omuomu tugende atuttemu 10 tumuggyeko tugende atuttemu 100 tumuggyeko tugende atuttemu 2 tumuggyeko kubanga ku Buganda Riot yattawo 105 juzi ku Kyagulanyi wano bwe wali bwe ruti 18 yattayo 2 ebyo si bisatu tugende ebisatu abitta omulundi ogutta taliddayo kutta Uganda teriddayo kufiisa muntu senga twakikola ku Buganda Riot nattira ddala ebisatu bye cash naye ne tumujjawo kubanga era ne bwe munagana ajja basomba nga bwabakalirira mu musabole Duli nabagamba yateekako ekitwe ky'ente kati yataddeko ekinyama ky'omunna Uganda oba yabadde mukazi oba yabadde musajja ekinyama yakyokyeza nakiwa abachwezi n'abawa n'omusaayi ne banywako ogw'abanna Uganda kati tugende atutte mutemufaayo ne bw'abasse baana baffe mugenda gamba wulyo omwana kyayogedde anti era abatta yabba ow'emyezi 3 essasi mu luba ayina omwana eyali ne nnyina bw'oba oyagala okumanya story yonna nga bwe yali noonya Carlton Scovia Nakamya yagambanga omwana please fight the battle the mom still loves you please the boy fight yagenda okujjukiranga kirabika ono omwana tamanyi Luzungu namugamba mwana lwana kyali wange boy lwana omwana namugamba nange nwana amutuuse Mmengo omwana n'akutuka oyo omwana yali mu kwekalakaasa tubatwale ate abali mu kwekalakaasa akube Ebeni esasi mu mutwe taliddayo kutta baganda ba Ebeni ndi mujjukira nti oyo omwana ye yantaasa anti omusu omuzadde tegufambwa abazadde mukulembeze abaana bammwe omusu omuzadde tegufambwa muteekeyo abaana bammwe mubabuulire mubabuulire mubakulembeze wali kati Museveni akubeyo omwana omwesasi tulabe abaana mubambaze uniform mugamba abaana baffe bagenda Ntebe kubuuza president lwaki tebasoma mwe temuyomba muleeta abaana miliyoni ezi muziteeke Kampala mugamba abaana nga bali mu uniform tulabe police jeneeva okubasomba mu buli wendi nkusiba tulabe gye banaabateeka muleeta abaana miliyoni ezi ate tewali mu police kukwata ku mwana kuba waliwo covid takwata ku mwana kati mutambule temuleta bandi enyimba zaffe muzimanyi temulwatula kadongo paka Ntebe Museveni bwana taddukanga siyenze mbagambye omusu omuzadde tegufambwa gwo gusigala mu kituli abaana ne baleeta mukulembeze Ebeni maama Ebeni gezo nyime Ebeni yakatandika okutambula naye ajja tambula agende Entebbe enga asobola ovuga eggaali waliwo yamuweereza eggaali namugamba oyo mwana tajja vuga kipanka nga asobola okuvuga eggaali agikwata agende Entebbe mbabuulira ekyo bwe kibalema tukole bwe tuti tukuwa Isirayiri yakkirira mu kiwonvu mu abazadde musigale ku lusozi nga musaba abaana bammwe mubateeke mu kiwonvu wallahi bajja bajjira ku Museveni mbabuulidde tulabe omusirikale akwata ekimotoka kya ttiya gasi n'akikuba mu baana
nga bambadde uniform. Tugenda ntebe wa president tugenda ntebe wa president kumubuuza lwaki tetusoma. Kakati bamukwateko abakkirize bayingire. Ate abaana bayingira nga tekuli bazadde. Awo musosewo Edi Mutwe ne Sky Soja ne Bobby Yanga be baba bakukwatire ku Museveni. Ojja kulaba lwaki tutuula obutuuzi ne batutuula tufa ne bwaboggola ne tudduka tufa ne batugamba leero tetujja muddamu katusirike. Omusajja najja n'avumavuma buli muntu n'agamba abasiraamu mbizzi era ngenda zitta n'abatta. Kati omusiraamu omuvuma otya embizzi? Ezo mbizzi ze zisse tugenda okulaba embizzi zajjayo bannange Sheikh Kirevu. Nengamba Sheikh Kirevu yava n'agamba abo abali b'embizzi ngenda bajja. Museveni okakasa abali b'embizzi be basheeke. Bw'oba onoonya abali b'embizzi Kayibanda akola ki? Kayibanda asiiba awana embizzi n'ono gundi ebinyanyanyanya. Wulira ebinyanya, wulira Beni Sumuna Beni. Suna Beni wulira olusaniya, wulira ani oyo agwa mu binyanya ebise. Oyo nga be babali b'embizzi. Wabula osooka onkolayo Sheikh Kirevu. Mbawadde solution. Mukwate abaana bammwe bakkirire mu kiwonvu. Mbabuulira mujja kujjako Museveni nga tetufulumiza sasi. Abaana bo babuuza bubuuza lwaki tetusoma. Basooke bajjeyo Janet ababuulire. Abaabwe tebasoma, bazzukulu baabwe tebasoma. Mbuuza bazzukulu baabwe tebasoma. Poliisi n'amagye byo nga bifulumyanga bulijjo. Buli lunaku bafulumya ssebo. Abo babatikidde bo nga bafulumya. Baagaabwe gali go nga gafulumya. Mukirowoozeeko bwe mukigula omuzadde agaana obbawa omwana mumugobe ku kyalo. Omuzadde agaanira omwana mumugobe ku kyalo atuviire ku kyalo. Mukwate abaana mu bakulembeze bambale uniform. Nze nnyina Nuupu High School obwana bwaya yo naye abo abaana balagawa aba Nuupu High. Oba bwe bakwata headmaster bonna ne basaasaana. Abaana baali wali aba Nuupu High. Mwambaleyo uniform ya Nuupu High School. Muteekemu stokisi nga zikomeno waggulu. Kati omusirikale akuba omwana. International community awo nemubuuliza abaana mukuba baki nga bababuuza bubuuza kiki ekyagwa ku masomero. Challenges nyingi naye mu ddungu tetukyalina kyakukola, tetulina peesa lya advance. Eri gye twava Red Sea yalookingayo. Red Sea yalookinga. Senga Katonda teyabayisa awo ali Red Sea bandigenza okutuuka okukyuka bati bannange Wira aliwa. Wira yasigadde wali mbungo olubuto lumuluma kumbe Wira zeeyo Misiri. Ate maama Ebeni basigadde babiri naye nga ffe twaddayo dda Misiri. Bamugamba naye gwe okutuleeta okufiira mu ddungu eri tewaliwe basobola kutuziika. Wali tulese ffe ne tukolerera Abamisiri. Katonda yabayisa mu Red Sea ne basanyuka nga yeeyabuluzaamu ne batamanya nti mu kwegatta teddamu kwegattulula gwakubiri. Tetukyalina gye tudda okujjako okgenda mu maaso. Mukwate abaana bammwe nga mubakutte. Bwe muba abaana abo nga mubalumirirwa nnyo era temwagala lwaki mubakwata ne mubawa batambuza obutungulu. Mwana wa myaka 3 maama yaŋŋambye ntunde obutungulu tabumanyi nabugira. Obwo bwammeka kacyanvu n'omubuuza lusanvu kacyanvu. Baana abato mubawadde ne batambuza ennyanya, batambuza obutungulu, batambuza kawo, batambuza nga mubatumye mu kibuga okukola ssente mubatume bajjeko Museveni. Omwana n'akoma waakomewo ate akomewo tumujjukire. Juzi wano bakuba omwana weeruweeru maama we yamutuma chips besa onsi mu mutwe kuba yambadde red. Abaana tubaleete mu bungi miliyoni ezi. Mwe mulimanya kye mulimpanga nga mutuuse mu Uganda empya. Muligamba kana akasajja tukajjukire. Musange wali mu lujja lwa Fande Katongole munsitule mu ntembe yese ekyalo nga mugamba eyo ye yali solution makunali. Mbabuulidde Mukama bawo omukisa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku olwaleero. Mukama tubadde tumanyi tuli refidimu
sebo tuze kuwummulamu kubanga mukama tulwanye nnyo ne revolution tusobodde okuwangula bana abasajja akalulu ka 2011 ka 2021 tubaseemu omuntu Museveni agudde eddalu n'olwaleero akalulu kakyamusiiwa agudde eddalu gwasanga gwatta gwasanga gwa kati tubadde tulowooza mukama mu November munongo omwaka guggwako tuli refidi mutuwummulemu ennyonta ye yasoose ennyonta n'esooka n'etuluma twamaze okufuna amazzi baatukubye bbomu era ng'Abameriki bwe baakola Isirayiri baatukubye bbomu mukama kati mukama step eddako njagala oyogere ne Musa abuulire Yoswa wabaawo abakkirira downtown mu kiwonvu kati noono yalinnye waggulu ku lusozi amaanyi gave ku lusozi nga gakkirira wansi Abameriki tujja bamalawo weebale mukama essaala ewedde weebale nnyo Yesu mukama nsabidde bano abantu bonna abalwadde abanyigirizibwa abalina ebyetaago ate bazzeeyo mukama kino ate kisinze ne ku kya covid mukama kino kisinze ku gwe yabayisa mu covid mukama baabo kuba nange sinze mbazaala Musa yakubuuza naye bano abantu nze mbazaala bonsibako nze mbazaala mukama baabo nze mbazaala sinze mbazaala gwomanyi n'abantu baabo bakubulira ebintu byabwe baabo mukama sinze mbazaala bonna Uganda baabo mukama sinze mbazaala baabo bakubulira ebizibu byabwe Musa yatuuka n'agamba baabo nange mukama baabo mbakuwadde kubanga tubadde tumanyi tuli refidimu mu kiwummulo omusajja yatukubya bbomu mukama wajja gwe wennyini gwe wajja n'oyingiramu eyo bato n'ogamba nedda kati kino nze nkiyingiddemu era olwo lutalo gwe walulwana n'olw'e Kampala lulwo downtown wali mu downtown bagambye tebaagalawo mutembeeyi ku kkubo mu downtown tebaagalawo takisi esimba ku kkubo mu downtown tebaagalawo wa bodaboda ateeyenga mu downtown tebaagalawo muntu kuyimirira babiri basatu mu downtown bagobyewo abantu sinze mbazaala mukama baabo gwamanyi n'abantu mu linnya lya Yesu tusabye amiina saali ewedde waliwo omuntu eyagala embuno njabula okwatula ddamu ebigambo bino nti ayi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwewo omutukuvu annuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina olokose weewangulidde obutuukirivu kati oli mutuukirivu bayibuli egamba ofuuka kitonde kijja ng'ebyemabega biweddewo toddayo kwonoona ofuuse kitonde kijja biri byonna waleepinga omuntu wajjamu olubuto wasalako omuntu omutwe oba ne Museveni ayatudde sebo ne Museveni n'abanga kati ayatudde ng'aboneredde mujja kusigala nga mmwe mukaaba nga mukama yamusonyiye bwe biba bya ddala awo aba ayiseewo akaguwa mu musigala mugamba yawatako omuntu ekifi nga yamusonyiye wamma gwe yenenyeza mugenda agamba ono omwana ayagala Museveni kama bawo omukisa leka nve mu kifo kino mbagala nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu tusinkane enkya nate mukama gwana n'abayagadde nebaza mwenna balabira ku YouTube bamikwano mwebale nnyo comments nyingi ku Facebook ku WhatsApp naye ngenda mbaddamu mpola mpola mukama banjagalire musigadde nze ASP Asimowire bambi kubirako pastor Muwanguzi oyogereko naye mumuzeemu kumaanyi yaga kati agambye amuscared obulamu bwange ntandise okweraliikirira ndi bubi olukindo luvunze n'ebirala bingi bambi tuyimirire naye mukama abanjagalire nsigadde nze ASP Asimowire Bible and politics. Go sin no more. In Jesus' name, I sign out. Naye ab'ensambya Kirombe, American Embassy, British High Commission, Mulago, CBS, Masengere, Twekobe, Muganzirwazza, mujja kasala yaako. Mukama bawo omukisa.